Eno nayo gisange ku Telegram account yaffe, Escape from Pressure Planet. Yasimaatuka atya era lwaki yajja okwesanga ng'atuuse ku nsi? Byonna mu eno firimu togisubwa. Bamunoonya batya? Ye lwaki teyejjusa? Biki ebyamutuukako? Ky'olina okukola, genda mu description yaffe eri waggulu ku YouTube channel yaffe oba description ya channel yaffe, giclickingemu, ogenda sangamu Telegram account link. Then clickingamu eyo account. Omala okugiclickingamu, wotuuka ku Telegram account yaffe eri mu manya ga Jinja Media TV, scrollinga paka wonatuuka ku firimu eriko Escape from Present. Bawandikako present but kiri Pressure Planet. Oba genda ku Telegram otypingemu Jinja Media TV, bagenda sobola okuba nga bakutuusa ku Telegram channel yaffe engazi. Mukipinge nga musubscribinga ku Jinja Media TV YouTube channel. Gwatanaba kusubscribinga, ke kaseera. N'ekirala, ntwala okubajjukiza nti firimu zaffe eziri ku Telegram account yaffe si zakusasulira. Bangi babalimba nga babagabira namba etaliiyo nga babagamba bagaba firimu ez'okutunda ku Jinja Media TV. Ffe ebyo tetubikola, ezaffe eza free. Just ky'olina okukola, gw'olina kubeera na data nakumanyawo watuufu wakugenda. Ebeera Jinja Media TV nga bulijjo. Subscribinga gwatanaba wano ku Jinja Media TV. Bw'otuuka ku Telegram account yaffe, subscribinga. Tubaagala nnyo abalabi ba series zaffe, zikyagenda mu maaso. Tubaagala nnyo, big up, mwebale kwekumira ku Jinja Media TV. Gye mukoma okutwagala, naffe gye tukoma okubaagala. Mukama abankuumire. Happy New Year.